abagalwa mbaniriza nnyo ku program eno tuwaye genzikiriza nti ekola bulungi okutwala eggwanga lino mu maaso olunaku lwe tubeerako wano. Tukyali ku lunaku lwa mukaaga essaawa zaffe 12. Mwebale nnyo okulaba gye musinziira yonna mwebale emirimu gye mwetuusaako. Olwaleero tetuli Kampala kuserena naye twakyadde Bugolo mu Nyenga mu disitulikiti ey'e Buikwe gye tuli. Twakyalidde muzeeyi Danny Kamaanyi agenda kubaako ebigambo byatunyumiza. Ebinyuma era ebigatta ku byafaayo eby'eggwanga lino. Olunaku olwaleero yaliwo ku bench. Onojjukira nti mu May ow'omwaka guno emyaka gyawera 53 bukya Prime Minister Milton Obote ebiseera ebyo mu 1996 alagira olubiri ne olw'emmengo ne lulumbibwa era Ssekabaka Muteesa n'awanganguka okugenda Bungereza oluvannyuma gye yafiira mu 1969. Olunaku olwo lujjukirwa mu Buganda olw'okulumba olubiri. Bingi nnyo ebyaliwo, abantu baafa. In fact, n'ebyaddako awo Obwakabaka ne buyimirizibwa ne butaddamu kubeerawo okutuuka mu 1993 abajjukira obulungi ebigambo byaddamu okutereeraawo. Obwakabaka ne budda wano mu Buganda, Tooro n'ebitundu ebirala. Kakati oluvannyuma lw'okulumba olubiri mu kiseera ekyo, waliwo abantu abatali basanyufu baali bangi nnyo mu Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu. Era abamu basalawo babeeko kye bakolawo, nabo balage nti gye bali balaga obusungu bwabwe mu mbeera eyo. Omu ku bo ye muzeeyi Danny Kamaanyi ono gwe tukyalidde, yali ayagala okukola okwesasuza waakiri akwate mundu akube Milton Obote amasasi gamugye mu budde. Naye kikyasoboka, sebo nsanyuse nnyo okulaba. Nyenga mulungi? Nyenga mulungi, enkuba etonya. Enkuba yeetonya, ndaba n'emmere mulimidde ddala. Tugezaako. Atalimye mu nkuba eno etonya obulungi, teyeekwasa. Enjala bw'eneba emuluma tebatuyita nti gavumenti ebayambe. Okay, ebintu bitambula bitya wano? Si bubi. Tetubadde bubi. Gano ge maka we wakulira? Gano maka ga bakadde bange. Naye tewabeerawoko mu butoobu? Nabeerawoko. Okay. Naye so mba mutuufu ogamba nti waffe wamwe era wakulirawo? Okay. 1966 wali luddawo? Nali Lungujja mu Kampala. Wali mu Kampala awo? Hey. Byansanga ebigambo nga mubiwulira? Nga tubiwulira. Ebyobufuzi bikutte wansi ne waggulu? Era n'abafuzi b'ebiseera ebyo n'okozesa military means okusolovinga political problem? Anyway, byaliwo bwebyali banyiivu. Ebyo byali bingi. Naye wali student, wali okola ki? Nali neekozesa nga waliwo emmwanyi, kampuni y'emmwanyi y'abazungu kagye nkolera. Oli supervisor, oli okola nga ki? Nali mukozi naye nga waggulugguluko awo abazungu. Naye ebiseera ebyo baali bantutteko mu ofiisi yabwe e Bulaaya emabegako. Before 1966. Mukaaga mu ebiri bantwalako e Bulaaya. Independence yansanga eyo. Tewali kuno Okitoba, tewali wano. Mwenyonyi mwagitulinnyako dda nga tetunnaba na kwefuga. Nga sinaba na kuzaalibwa, imagine. So Bulaaya, Bungereza to be specific, yeah. Is it? Yeah. Okay. Ogenze kusoma, ogenze kola ki? Nagenda mu ofiisi yaffe e Bulaaya. Y'abaana abasuubula emmwanyi kuno. Exchange program, olabe bwe bakola emirimu? Okweyongera, okugaziwa, okutegeera emmwanyi bwe zitambula n'emirimu gye twali tukola engeri gitambula ku head office. Emmwanyi n'ozikugukamu? Nzitegeera. N'okomawo wano, wamalayo kiseera ki? Namala emyaka ebiri. Emyaka ebiri? Kati ngenda okukomawo wano. Ebbanga lyali ggwanvu. Bamuzeeyi wabaleka wano abagenzi? Bali Lungujja. Nabo bali Lungujja nammwe? Okay. Twali Lungujja ffenna awo naye nga batandise okukola
mpola mpola. Niyankobao ninsanga ngebe ntu bitabuse. Bitandi soko kore. Bitandi ikiriza. Bitandi ikiriza. Lukumu lwenda nkaga mukaga yali mei abiri munya ndoza. Okulumba lubiri. Okulumba lubiri. Wali sawezo olulumbi wera wali nguja. Batu nyumize nkuba yatonya nnyo. Kuolu. Te yasoka kutonya. Obudde bwali bulungi kumukya. Naye ne balumba olubiri. Netutankala nawe genda okukola kunoonya ki ekyokkola. Enkuba oluvannyuma netonya. Amini yakulembedde olulumba. Twamanya ani akulembedde naye tugenda. Byategerekeka nti yali Idi Amin. Okay. So ebyaliwo byabeerawo Ssekabaka by then Kabaka. Naye kati Ssekabaka kubanga yafa. Awanganguse agenze Bungereza. Gwe story yo wenjisomera wakati awo nti walina abalala ne mugamba tuyiyize oboto ono tumukube wakiri amasasi twesasuze olw'ekikolwa kye yakoze olwo yagala awo kati obitandika otya tewali mu maje waliko maje simanyi owange saali mu maje ga wano saabimanya bulungi akantu nali manyi okakozesa emundu ng'ogimanyi wajigira Bungereza gye wali tata yazirina ezo twajjanga kuno tulugu ezokuluweza okuyigga zino ne tujja ne tuyigganga kuno ekofu naye eri kita wali mwakozesa mundu nnene ekita wayiganga eyenkofu n'oyiga n'ennene ennene teyanzibuwalira kutegeera naye twalinamu ennene ezikube twaziyitaga kuba njovu eza njovu ya twaliramu zatata mwalimu eyekuba enjovu naye naziri nazitegeera mangu obusungu obujjawa kikyenye wali mwana muto buzaale bwali buzaale bwali buzaale because you wali wawezeza emyaka abiri mu nkaga mu kaga nali giwezeza wali giwezeza naye tata wange yali akola mengo minister yali afuzi ngafuse na minister n'olwekyo nabimanya bulungi ebintu nga bwe bitambulira ye mugenzi Kamani. Kasozi. Ephraim Kamani. Mm. So kyali kitegeeza nti okulumba olubiri n'okuyimiriza obwakabaka okugenda mu maaso n'okukola emirimu famire yamwe yali directly affected. Obusungu obujja. Ekiseera ekyo tata yali taliiwo. Baali bamutumye mu America nga tuliwo waka na maama ne baganda bange abato. Maama yanzuukusa nti awaayo ti. Obiwulidde? Olubiri oluwulira bwe balubiwulira kubanga tebatulumbye ti. Nga ngende nabyo. Ne mwambuka mulabe ekigenda mu maaso. Oyita waawo ku lubiri SS nkulaba oyambuka. Era. Nemulengera wali. Nitulengera wali. Waliwo abanyumiza nti boy basinziira ng'eno okulaba ebigenda mu maaso. Naawe nagira nenyira kinennengera. Kuba nalina akamotoka kange nenkatwala nenkatereka awantu. Kati mukatereka. Nje nakatereka. Oli nannengera. Kuba yali musajja mukulu. Family friend. Agawai chichi kwenye tianti kulio ulida. Gashu sokoleke. Tutu wala chisi. Wale ya gala kubieta bamuna au. Walimu malirimu. Nani ya gala kusali lao kayanja kuli. Oya mbuko uvema begenu. Naga togene. Naachi nzijako. Tinali nkute. Naachi ya gala nitulinda. Hata wewe nkuba siwe tandikire ruddao. Mubiwulira nkera nti Kabaka yaddusemu mu lubiri. Anze nabimanyirawo. Kuba bwe nali awo enkuba bwe yali igira kyawo. Etonya. Nkola mu patrol awo. Okulaba kye kigenda maaso.
ngenda okudda enkuba ng'etonnye. Gumiikiriza. Olina emmotoka endala? Gambe bajje. Ngenda ttiimu yange nenjigaa mugendi wanyi. Oba waliwo abodegaadi abaali bakoze eki? Bazze naye nga baagala okukolaki? Nga Kabaka bavuddeyo naye basembedde wano kumpi n'ekereziya. Kale bukulu Agustini ng'amanyi Mukama waffe wo waali n'abaali bagezaako okukola ebintu ebyalagala musooke muleke tuwala okukolayo okumaliriza kino. Ye gwe omulenzi omuto gwe banyumyako eyaleeta emmotoka, waliwo yali anyumizaawe mu kiseera ekyo nga kyajjaabuuka ekisenge? Awo saamanyaawo bulungi. Omanya atuuse eno? Koza alwani ali mu mugundi kalidinaali omugenzi Nsubuga. Kakati budde ne buziba. Nga tumanyi nti Mukama waffe ali safe. Enkeera Lwa Agustini yali amuterese amanyi waali jangu tugenda tugula breakfast nga tugenda okukola waliwo n'eddagala yayagala ngu omugongo omugongo gwali gwekaase naye tugenda mu kafamasi awo nga ku gundi ku State Square nga wali DP ku ntegeera wansi awo ndaba kafamasi akaali awo nga tuligula nga tubitwalayo netubitwala engoye engeri gye baali bagize eki basaabaganye nga tupimako nga tugenda era awo ku Faizo lundi awo waaliwo edduuka eryengoye kyewanulire tupimako engoye zaffe nakyusa tuzibatwalira Mutesa oba yakyusa atya sikyajjukira naye bano bamaalo baani kuba basatu baali basigadde basatu bokka ng'abalala tukoze ki musaasaanya tubasaasaanyiza ngenda bisyana ngenda bisingo tukwata mu ssente nga tuvawa oyo asaza ngagenda eze ngenda gindi katumuwalina engoye gezi twalinawo engoye mwali muguze eziwera zaffe genkadde nga bino tukola ki nga bo bagenda kakati enkeera tumaze okubagulira ki ebyokulya n'engoye tuziguze safari Mutesa katukomewo mu kitundu ekyokubiri otandikirawo tuwaye kyagenda mu maaso muzeeyi Dani Kamanyi gwe tuli naye. Kegende maaso tuwaye muzeeyi Dani Kamanyi waali ku bench atunyumiza ku byaliwo oluvannyuma lw'okulumbibwa kw'olubiri mu 1966 mwezi gwali gwa May. Ssekabaka yasobola okuva mu Uganda nga bwe tubisoma bwe tubiwulira. Ekyo ekyaddako awo gwe wazzaako ki? Kuba bwe twamala okukola ki okufuna we tumuteeka ebbali zadize butambala eyo tumukwasa abantu
abasajja b'abalala ne tukomawo. Mwagendera ddala mpaka Butambala kiro bwali budde bwa kiro? Twagenda eggulo ne tusulayo fenkya n'atugamba ffe tukomewo. Bone bakolaki? Yali akumanyi nti oli mutabani wa Ephraim? Yali amanyi. Waddalungujja? Ddalungujja. Olwo mukubye pulaani ki kati? Alinga kakati kulwana. Tukoze tutya? Temwali temutya? Abasajja baali beesomye? Naye naffe twalina emitima emikungu. Tukoze tutya? Anyway, twawulira b'ekayunga b'ekyanze. Police station bagikubye. Naffe tugamba nti kakali naffe katunoonye we tugenda kye tunaakola. Twagala mutuli. Nannyini kutuma? Atujoze. Tutegeka. Ebyokozesa tubirina. Ttiimu yaffe katugirina. Y'abakugu oba? Mwalimu abakugu. Oba bano ba? Mwalimu abakugu. Okay. Gondi. Levis Mugarura yali Captain Mulamba. N'abalala be nalina babiri. Tutegeka. Olwo mulina okumanya entambula ze? Twazinoonya nno okumala ebbanga nga zitubuze. Zibanzibwa okuzitegeera. Okutuusa lwe twamanya nti agenda keeruzire. Tugamba nti kyansi eno katugikozese. Nitujja kusiba spring. Wano ku kidda wali eruzire. Silver Spring era yali weri. Kali. Atutegeka bintu byaffe. Tulinda omuntu tajja. Mubitambuza mutyo olwo ku bigere tewaliwo pikipiki. Nga tulina amamotoka twalina emmotoka zaffe. Tulonda muntu omuntu tajja tugenda okumanya oluvannyuma nti waliyo n'amazina ekiro bagenda mumazina kati nga anaalwayo. Tukite. Nga mwali ku luguudo kwennyini ebbali waalwo mu nsiko? Ebbali w'oluguudo. Tetutegese ebyaffe. Nti luno oba bukya bukye. Mwagala mumala mu jjoogo. Kutuusa essaawa ejo bwe zaagenda bwe zitugeula. Nga musumulula. Ebyaliwo byaliwo. Natugamba tugende tulabe kiki. Nga muzingako byuma byammwe. Genda okumala oluvannyuma nti oli teyabaddemu. Obiwulira ku mawulire Radio Uganda? Tulira olulala obutayabaddeemu kasiteera akitegedde. Tumunoonye. Olwani yaluggwamu ku olwo? Mpulira Vice President ye yakubwa. Babiha? Babiha John Babiha. Sorry, gwe tulibadde tuyitaga. Byaggwa mirembe. Oluvannyuma kwegamba. Tebaabayigga. Okuyigga ne kuba kw'amaanyi nnyo. Olwo oli mulungu gyawo. Kati olugambo lugenda lutambula luti ne bajja batandika okulowooza nti osanga nange ndinawo. Olina ky'omanyi? Ne bajja ne baza
awaka irungujja muzeyi yakomyewo achali mu America yali akomyewo ibaza nibasanga ebimu nibantwala nibavunana ne banno babakwata bwe mwali bakwata nze na taata mulina ebiki ebikola nebatusiba n'okutusiba gusango ne gugenda mu maaso nebatusiba kati mu kutusiba okwo bino ebyange bye baakwata nebatandika okubyekolaki okwemanya obuvo n'obuddo bwabyo omuzungu era mujjukira Grimley yali mu polisi police expert ballistics gawa yenu si yabadde ku gundi si yali enu zira enu batesitinga nabaga nti yeyo nati batandika era ku oloba before that operation eyo mwagikola wayisewo ennaku nga mmeka ng'olubiri bamaze okuluwamba sikyajjukira nnaku mmeka naye wali wayisewo akaseera batandika okuyoola nze ndi munda bansibye bansibye emyaka mu kaaga bansibye mukaaga baali bakusalidde emyaka emeka okutwalirawamu mukaaga being in possession of firearms ate okukuba tebannakumanya nti kakati babajja okukuba kugenda okuyingiramu yakola gundi wano webasaakinga ne bazuula emmundu bakuteekako ekyakusanga na mmundu ogwo musango wabula tebannazuula nti emmundu y'emu ku ezo ezaakozesebwa ku Silver Spring nga bongera kuyigga kati mu kuyigga okwo we batandika okukwata abavubukavubuka awo abalala awo ne Levis Mugarura walugwiramu kapiteni era yali kapiteni yali kapiteni naye nga bamugobyeyo mu majeeyo kuba twali naye olwo ye bamukwatira wa akunyumiza ati kuba yali asula naggulu eno mukatale ngundi obuyumba obwo bwali naggulu nga batusiba naye nga batandika kuyigga balala kakati olwo tebakubuuza obalonkome banno kakati olugendo nno luwanvu kuba ate ne Earth River ate weigwirawo Earth River nzijukiza waliwo omuwala yali girlfriend wange nagenda okulonkoma bannanga abaali baddukiddewa e Nairobi bano bwe mwali Earth River omuwala gwe batire Nairobi kesi njijukidde eyo naye ye bamuwa owa poliisi bagende Nairobi eyo naye egende eyo kati ffe netusigala ku ne Levis wano banno bali babatirayo e Nairobi the Wahang abo babatira e Nairobi kakati ffe netusigala ku gwaki possession of firearm n'okkuba okugezaako okutta omukulembeze omumyuka w'omukulembeze enewe munnange mugarura musango n'agusimatuka nene bansi bamayisa mugarura asimatuka atya yamanyi baloya bamukolera omulimu mulungi nesigala kumayisa omumyaka tugambe abiri kubanga rafu tekitegeeza ono bwetubeere eruzira
ba mugarura katabarwa ingira bani fenda katabarwa wali naye te wali bali bali kubidala bali kubidala ne ibingira yali kubidala opoloto bonde tuli mugundi apa prison tuli tana university bo mwanyumiza kubuchayi bwa mwobobote. So finally komero liyingi dau and high court chamalanga banga choku okumala ensonga eyo yalwao na anyway bangamba julire ne julira ne bigenda mu high court ne bigenda East African Gold confirming H1 is actually upheld paka kulinda amini lwakola ki lwajja lwajja sanvu mugumu amini wajja nga tubiwulira newspapers mwasomanga ku mawulire mukomere nga gaffe gajja nga munkubu nga munkubu tulimanyangeri gye bitanga katujo tunyumiza okuvanga amini azze mu bukulembeze tuwaye kyagenda maaso tovawo. Amini yazi mu buyinza mu biwulidde luzira tuliwulidde kakati fe mukomera bakoze eki katusibye ngenda okuwulira olonga mutima gwo okitadde omanye ebyo biwedde ndi wakubeera eno myaka na myaka mbandi eyo ng'abasirikale bakola ki bakookona ku luggi olwekkomera tuli mu woodi yaffe nga batusibidde ddala kamayi dani kamayi dani kamayi kuhuni ntichichi jangu yangu mbancha jirachi mbete gekambo nzije ngumula la jia mbamu tunye na yadu abanchime kuspeed mei funguo iko api funguo iko api nga ngabansu totide haa ati tuchaga jaganya tuchaga yee okugua kwa obote okay. Hey, chari wa immediately oba waita wechiseda. Ocha echo kuchimayo mukomera. Okuchimayo mukomera. Banchi mabale senjole. Oya mutesa. Okay. Akati ogwali nsanvu mu ebiri. Nsanvu mugumu. Mugumu. Nga gwa gwakawo. Tudawo. Noye bampise ngeze moku. Kugenda kutoka mu office. Osia ze. Kamishona Chigonya na yali yao kichigena ma wale ti ha ngoyeze bazi jeyo ndo mtu manye bazisiba mu zino ze bakukwatira mu ngoyingire kumira bamumwe ko ne kugudi bakole kiba kule anyala gira kamishona kamishona wotegede bakusonyie Chigonya ya joku kukula shaka ha wana wange ogude mbitu kuhunye timkale ngwe hawa kwetaka amini ya kukula shaka na kutumiza gama mpabiyange kamisho nga kata nani ya mutuwala nga gamba osi ya gomu genda na ye osi ate ati ate na yabiti amo bide wa gakirizanga bamvuga wa machindi ku barracks omanyi loji ye machindi ya I mean je state house ye njitegera yagambye machindi naye nti tugende okutuuka wali tanatuka ali waguru ali mu northern province ye ali gendo kulaba abagenyi abajja kukola kikukuzika bambasa dazibali bambona bambuka kwanti ali sigya apology wangu ruvanyuma bagenda okumaliza agati agambye ti agende kuki officers mess yeriweyo
Kampala Club. Olwalero au company street house where we were good. Kampala ke eno wa waita kushira toni no yambuka. Irudao. Uba waliwo City Bank ebiro bino. Natuvuga budde butandise n'okwagala kuziba. Okutuuka ali ng'omusirikale ali waliko. Ky'omukisa omulungi, taata ne maama nabo baali bakoze eki babitegeddeko. Nzijukira taatawo naye yasibwa. Naye nabye baali bamutadde yali yavaayo dda. Ye tegwamusinga. Bamusinga ku luno olwasooka olwa firearms. Possession of a firearm ogwo gwamusinga. Naye n'avaayo n'akusooka okuvaayo. Akati mutuuse awo Amin azze Kampala Club. Twasooka ne tulinda. Oba bakyetala bakyetala bakyetala. Ky'omukisa obulungi yasookera ku nze. Gwagira ki olwayingira bw'ati mangu ago ne bampita. Nani kahanyi? Empapula bazitegesedda byonna byonna. Wali omumanyi Amin. Naye ye yali akusomyeko somewhere. Anyway, bye mpulira nti baali ku muzigiti. Abantu ne bakola ki? Basheka kulumba baani awe. Naye wanditukoledde eki eky'omugaso nti omwana waffe oyo ali mu kkomera lwa musiba Mayisa. Amaloboozi yagawulira. Bankambo mugiru awe bakola ebiwandiiko kuba ye yali mukulu mu judiciary. Toddayo kukola muntu oyo yakulumidde kale sijja kuddayo. Ennyumiza awo yingidde mu ofiisi awo. Yali atudde ku. Akutunuulira atya? Teyantunuulira bubi. Bagala okutankyekyo toddayo kukola mugamba oyo. Nze mmaze kutegeka enjole eri bamunaanika lwe baagitwale bamunaanika bategese bamuika ng'ayiseeyo ategeereza nga bategese obulungi mutwale bamunaanika ti alabe ngambe n'abantu mutadde nga bonna bakola saluti zaabwe. Tomwebazizaawo neyanze ssebo. Simanyi oba yayogera biki. Kanvoyi ng'ateekwata luto. Bamunaanika. Bamunaanika. Tokooyaawo. Nfaayo ki? Komera oli yaate. Omuntu asimatuse komera obanga avudde magombe. Paka bamunaanika. Abasirikale bakoze kuba nagenda ne kanvoyi nnene nyate. Abasirikale buli gwe balako nagenda n'abasirikale bakulu. Batuviira buviizi, batuviira buviizi, batuviira buviizi. Nga tuyingirako. Enjoy we yali. N'okubako naawe eriisa awo. Nga bano beesala badda bbali nga ntambula nga ngenda wali. Teba ku njole. Bankomawo. Ewe maama wange. Yali atudde mu ki mu bakungubazi n'ajja ayagala okukola ki kuba yali amanyi kigoonya kuba kigoonya naye twali naye kamisona w'amakomera n'ajja muganda kandi mubuuzizaako nga bamanyi nti bandeeseeko buleesi kukola ki kulaba nga tebannamanya bo nti bakutadde tumubuuzeeko kigoonya naye nadde neerabidde bamutadde. Maama essanyu. Nga njoyininga ki mukolo. Ng'oyawukana n'abasirikale. Nga njawukana n'abasirikale. Nga nsigala n'abakungubazi bange. Bampa kaadi za kugenda ku Namirembe bikibikibi. Okusaba n'oluvannyuma e Kasubi Nabulagala. Ebyange bibuka. Olaba omwava awo wadda waka kulwe erungujja. Muzeeyi wamusangayo.
Ya mundu yali ajimanyiko je waina ne banno. Ah. Eno yali ajiranyiko. Ngamanye ebyo byabakamanyi kuyiggisa. Aye ye yaliwo ngasi kwate kuba bali bali baji kwata na lwetu abantu kwata ne mundu le baji kwata. Kakati Bebuza. Bebuza. Nganti atabutabutabuwayo bajjanga ku musango gwegumu ate nga nina omusango omulala bakuzaya nti era ku nga bagamba awe olina kubeerayo olw'okuba wakola kiri nga mbeerayo bajjanga ne bakireka ono akyakola kyenu okutuusa ebaali bamuyitaani kuba omubege yali omukulu kanyomusaayi bajjanga bakola ki batabantu ne osingaga ddaali salina mutawaana kigonya yali akyaliyo kigonya nga avuddeyo eruzira naye ng'abamu bakumanyi bakujjukira gundi oyo osi eyaliyo n'agamba nti ddaali tumute ambega namuza omumanyi oyo kyomumanyi oyo mumanyi abadde akola bulungi talina mutawaana omumanyi gwe yalyanege kamisoni yaliwo nebadde bali nebaseka nekanyumusayo nati oyo bakumalira biseera byawamaddaani jyongaogiruddayo yebweru mukomera mukomera mumanyi no problem asigalayo oluvanyuma gona maze lutwa maze kukwata obulamu nga bwalimu okutaataagana so lutwa bwajja ate n'oddamu n'ofuluma awoko tewaddayo n'okutuusa leero okay naye nga tewejjusa ku kintu kyonna ku ebyo bye wakola you don't byali byetaagisa ate banno mikwano gyo be battira e Nairobi naye well kye baakola baali balina okukikola really kubanga e Nairobi they could have taken another path abalabi mpozi abata abaddewo mu kitundu ekyasoose bakyakubiri twogedde ku Earth River case banne ba Danny Kamanyi baali babiri baali basatu bana baddukira e Nairobi Nairobi ne basindika omuwala eyali abamanyi n'omupoliisi agende babakete nayo babakwate omuwala ne bakola ekiteeso kya kumutta ate yeyali etegeeraga nayo mumuje mu action kibuli agira ki agezaako okuwondera buli avaako abaana agira ki so poliisi e Nairobi nebakwata ne babaggulako emisango ne bafuna ekibonerezo kya kuttibwa era nebabatta ne babattirayo baleka abaana bateekwa okuba abamu balina abaana okay naye nga byonna ebyaliwo mu kiseera ekyo byali byetaagisa okukolebwa okay so obwakabaka bwe bwaddawo 1993 feeling yali etya ku ludda lwo Sanyu ne bampa
ekyobuzira nkirina nabino juzi waliolo biraga biri ejingi eyo ne bampayo medro zineza nalubaali naye nga pulezidenti yagikwasa saagenda kugundi naye nagisanga kugundi ku ofiisi ye gyeri emusanduuka ebirumujja bakwebaza okulaga obuzira oba nabulaga why biseera eyo seba omuntu okwevaamu naaga leero kanfe n'omuntu ku nsonga ng'eyo tekibeera kyangu bijja kubaawo tekibeera kyangu so otherwise kati oli mu retirement yo neewumulidde ebigenda maaso biraba otya mu ggwanga bitunuulira si byangu lwe baalumba olubiri lw'omusinga mu 2017 mu November wafuna birowoozo ki sinagiraba ng'etabuse era etabuse katulabe bigenda maaso kuggwe tekyali kipya si kipya toyanziza nnyo okutunyumizaako ku mboozi eyo bamala ebirala obyesigaliza ok but thank you so much okukkiriza okutunyumizaako ku nsonga ezo abaana babiirawo babiri nno bafu naye waliwo omuwala wange asomesa mu Kampala omu ok toyanziza nnyo ssebo mwami Dani Kamaanyi katonda omulungi akukuume ayongere okukuwangaaza yesebo tuwaye bwetyo bwegenze olunaku olwaleero nkwebaza okulaba yonna gy'osinzidde nze Frank Olusimbi mbeere bulungi